Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo ndi kitangaala mbasindika ekitangaala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi ddembe mbasindikira eddembe mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka gwa mbalamusizaako bakika na mwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuusa omutima gwo takkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Nkusaba oyisule muguluka weeyongereyo n'obulamu obwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaakwera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Michael Munyanyebe wamu n'emikwano gye mu butonzi, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwe tudde ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda, ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti ggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti: tukulamusizaako omutukuvu. Ekitangaala ekiri munda yammwe kyamaanyi nnyo nnyini ddala okusinga nga bwe kyali kibadde, era nga tubajaguza ku lw'ekyo. Okuyinjiwala kuno kitundutundu ekiva ku bimyanso eby'enjuba era n'okubeera nga sseŋŋendo yammwe kati ekyusiddwa mu bbanga erya Galaxy oba mu kibiina mwe mutudde. Kino kiviiridde ddala ku bumalirivu bwammwe okufuna n'okuzannya mu bulamu bwammwe wamu n'okukabala amayengo agakkiriza empulira ebagattaganya wamu n'obutonzi bwonna. Era nga ky'ensonga lwaki tuzze mu kadde kano okubeebaza. Omutukuvu bwammwe obwo obutudde mu butakoma nga ye mmwe buli kiseera buli wamu nammwe era nga buli kiseera bubaddewo. Musobola okuwuliriza amayengo gano munda yammwe, musobola okugafumiitirizaako era musobola okubeera bumu wamu nago, era musobola okusalawo okugesolosaamu ne mubeera nga mukkaanya wamu n'ekikula kyammwe ekyannamaddala. Buli w'okola kino empulirayo etandika okudda mu busirifu, mu bukkakkamu, mu bbanga eryo ery'ennamuziga y'omutima gwo era nga kyekikula kye ekyannamaddala. Buli w'otegeera okuyinjiwala kuno n'obeera bumu n'ekikula kyo, oteekawo era otonda obumu mundaayo. Kino kiviira ddala ku ki ky'oba osazeewo okuteekako essira era nga kyekikuwa obwerufu okutegeera n'okumanya, okufuna empulira nti oli mulamu n'obulamu obweyagaza. Mu bulamu obwo kyekikuleetera embeera nti ojjudde n'ebirungo byonna bye weetaaga era nga oli kitundutundu ky'amaanyi mu kadde kano ak'amayimusibwa g'obutonzi. Eri sseŋŋendo yammwe, sseŋŋendo natimba eri kuyimusibwa n'abaana b'abantu bali kuyimusibwa. Obulamu bwonna mu nsi eno ne mu lulubaale olwa universe mwe mutudde lwonna luli kutambula nga ludda mu ndabirwamu eya waggulu mu ngeri yonna esoboka. Mu kadde kano mulaba ensi yammwe nga erimu embeera etiisa era nga bino by'omulaba Kwe kuyinjiwala mu bwerufu, okubeera nga mulaba ebintu engeri nga we biri. Kati mutandise okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku nsi yammwe okusinga nga bwe kyali emabega. Naye kino kijja nga kijja nga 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 tewali kijja nga ng'oluusi kibaleetedde n'ebisoomooza. Ekittavu ky'endabirwamu ey'entegeera ku Ssengendo Nattimba kinene nnyo okusinga abaana b'abantu kye baali bamanyi, baali bategedde. Okulaba ebigenda mu maaso nga bitawaanya abaana b'abantu era ne bibaleetera embeera etawoomesa nnakabululu. Ensonga lwaki tubasaba musobole okubeera nga mutegeera okwagala okwo okubatuddemu. Ebiseera ebisinga kyandiba kizibu okubeera nga weŋŋangibwa embeera ey'akavuyo, embeera ey'enge efutwa, obutayagaliza, obutakkaanya n'ey'okusosola, kasita obeera nga weekuumidde emayengo ag'okwagala okutuddemu. Kitegeera nga newankubadde ebiseera ebimu kibeera kizibu okubeera nga osogola okwagala okutuddemu nga weetooloddwa abantu oba ebitonde eby'omululu. Tumanyi nti omanyi nti abantu bangi nnyo beenyigidde nnyo mu mayengo gano aga wansi agayina ekkomo, era nga bangi bazannye omuzannyo mu nsi ogw'okubeera nga babeera abafuzi abafugisa ettima, era nga kijja n'okusoomooza nakyo. Naye nga kati mukadde ke mulimu kingi nnyo okusinga nga we kyali kibadde, kubanga kyetaagisa mukimanye. Abagalwa, kya muwendo okubeera nga weenyigira mu kino, era oyimirire bwantoogo, okkiririze era weerabirire, ojjukire ki ky'oli, omanye nti buli kintu kyonna mayengo. Obulamu buva mu kittavu ekitudde mu butakoma, era nga buli kintu kyonna kitambulira mu magezi. Kwagala n'ekitangaala maanyi ga maanyi nnyo nnyini ddala. Kitegeera era nga osobola okusalawo okubeera nga ge gafuga obulamu bwo oba okubeera nga tegafuga bulamu bwo. Kitegeera abaagalwa, bino tetuyogera kubategeeza nti ebigenda mu maaso tebigenda mu maaso, nedda, naye okubeera nga tubazzaamu amaanyi mu bulamu bwe muyitamu. Tuyagala tusobole okubeera nga tuyinjiwaza endaba yammwe n'engeri gye musobola okubeera nga muyinjiwazaamu obwalukenge bwammwe, n'okutegeera nti muli bitonde by'amaanyi kasita mulondawo okubeera nga mwenyigira mu lugendo lwammwe olw'obulamu. Omulimu gw'osobola okubeera nga ozannya era nga gwa muwendo eri ensi mu kadde kano, ekisooka kwe kubeera nga okabala empulirayo eri obulamu bwo nga ggwe. Ggwe kennyini weerabirire. Kino kitegeeza bingi, era nga tugenda kubeera nga tunokolayo kimu ku kimu. Tuyagala tukujjukize ki ky'oli. Jjukira ekikula kyo ekyannamaddala, amazima g'ekikula kyo. Omanye nti oli kitonde ekitudde mu butakoma. Endaba yo ya kitangaala era ya kwagala. Buli kintu kyonna mayengo, era nga oli ekittavu eky'entegeera eky'endabirwamu eri yennyini gwe muyita omulongo Kasowole nga ye mmwe. Era nga tubasaba era mufune okutegeera n'okumanya buli lunaku eri empuliza zammwe ne biki bye mukola. Mubeere okutegeera n'okumanya ku biki Ebibaleetera embeera ey'obutabeera bumu wamu n'obutukuvu bwammwe, ebyo ebibaleetera okubeera nga wabeerawo olukongo wakati wammwe n'obutukuvu bwammwe, kibasoboseza okusobola okubeera nga mukabala amayengo ag'obumu, ag'empulira ennungi, empulira ey'ennyangu, empulira ey'eddembe, empulira ebagattaganya wamu n'obulamu. Kisikira. Era nga buli w'okola kino otinta eri olugendo lwo n'ofuna obwerufu obukuyimusa n'otegeera era n'obeera nga otambulira mu ntegeera eyo ey'obutukuvu obukutuddemu, kubanga obeera bumu wamu nabwo. Kitegeera. Era kino kikuwa obukkakkamu mu ndaayo okusinga nga bwe kyali kibadde, ne kikuleetera embeera ey'obwangu n'omanya nti buli kintu kyonna kigenda mulala. Kitegeera. Muyongere okubeera nga mukozesa ebyo ebintu ebibayamba okusobola okubeera nga mukomawo ewaka ku nnamuziga y'omutima gwammwe, nga mubeera bumu wamu n'ensi yammwe ey'omunda. Wabaddewo okuyinjiwala okutondeddwawo mu mwaka guno, kubanga ensi eyawabweru ebateddeko akazito okubeera nga mulaba, era nga tusaba mukiwambaatire, mutegeere nti ebigenda mu maaso mu lulubaale byeyongedde okubeera nga biteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu, nga muno mwe muli n'embeera ey'akasandali n'amakyusa. Era nga bino bye bigenda okubeera nga bibayamba okuzaala ebyo bye muyaayaanira mu nda yammwe n'eri abalala, ebyo bibadde bitajja mu lugendo lwammwe olw'emabega. Abagalwa, kano kadde kaddembe kwagala kisa, era nga y'enkola yokka gye mujja okusobola okubeera nga muwonamu era nga mukulamu. Bangi batandise okubeera nga bategeera ebuziba biki ebintu bye baagala, si eri bo bokka naye ate era n'eri abalala. Kitegeera. Kino kibaleetedde embeera ey'okukolaganira awamu, ey'okubeera nga weeyagala okukolagana ku lw'obulungi bwo naye ate nga woofa ne ku balala, kubanga mukozesa ebintu bye bimu era nga buvunaanyizibwa bwammwe okusobola okubeera nga mulabirira ensi awamu. Amayengo agajja geeyongera okubeera nga gakuuma oluyiira olw'okweyawula kw'entegeera eri ensi yammwe. Mujjukire nti yemmwe emmanduso era omuwaatwa ogw'ekitangaala kino ekya waggulu, era nga yemmwe mufuna ebirowoozo ebiyimusa n'amayengo amajja agagattaganya ensi. Era kino ne kiyamba okusobola okubeera nga muteekawo okukkaanya n'obumu eri buli kintu kyonna n'obutonzi bwonna, ne mukkiriza ekitangaala n'amagezi okubeera nga geebonga eri mmwe ate ne gayakaayakana n'eri abo bonna abeetoolodde. Okukola kino abaagalwa, mukadde kano muwulirize nga muli mu kadde akanyovu, kibasoboseza okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'amayengo agatayiika olugo ag'okwagala. Kwagala bwe bulamu obwo obutaliiko lugo, obutudde mu butakoma, era nga ge mayengo agateekawo enkyukakyuka ez'omuggundu. Okwagala kuno kwe kuyimusa emizimu gyammwe oba gye muyita spirits, ne kubabudaabuda, ne kubawa amaanyi, ne kubajjukiza ensibuko yammwe. Era kino kye kibayamba okubeera nga muyingira ebuziba ne mujjukira nti okwagala kuno okutaliiko lugo ye nnamuziga era ke katiba ak'ensibuko. Okwagala kuno okutaliiko lugo bwe bulamu bwo bwennyini obutudde mu nda yammwe buli kadde. Era ng'ebiseera ebimu kyangu okubeera nga busaanikibwa ekizikiza kyammwe. Ne mwerabira ekiruubirirwa kyammwe eky'okusenvula okuva mu mayengo gonna ge muzze musaka mu mpulira ez'okutya, enge, effutwa, ebutayagaliza, olw'okulowooza nti temusaanidde n'okwebuusabuusa n'okubeera nga mwetimaya. Empulizo zino kitundutundu ku ndabirwamu ey'abaana b'abantu ze muzze muwanga mu bulamu bwammwe, naye za njawulo eri ensibuko y'obutonzi ebatuddemu. Mu mpulizo zino buli we mukkiriza ne muyingira mu kwagala okutaliiko olugo, empulizo ezo zitandika okubeera nga zinaabuka eri obulamu bwammwe, ne kibayamba okusobola okubeera nga mudda mu busirifu obwo obubatuddemu. Era nga tuyagala buli kiseera okulaba nga tubagabiriza n'okwagala kuno okutaliiko olugo, kubanga kye kyokka ekikyusa obulamu, ne kibayamba okusobola okubeera nga mutonda n'okuyinjiwala nga mmwe ebitonde. Tuyagala okubeera nga tubayambako ku ngeri gye musobola okubeera nga muyinjiwazaamu obumu bwammwe n'okubeera bwammwe n'ensibuko y'obutonzi wamu n'omwoyo wammwe abatuddemu, kibasobozesa okusobola okubeera nga mulaba ensi n'amaaso agatuddemu butakoma, agabatuddemu, ag'okwagala okutaliiko bugo, ag'okwagala okutaliiko bukwakkulizo. Tubawa kino si kukyusa ekikula kyammwe, naye okubayamba okubeera nga mugattaganya wamu n'amaanyi gammwe ag'omunda, mweggulirewo eri ebirabo byammwe. Mu kukola kino mubeera mweriikiriza ne mweyamba okubeera nga mujjukira n'okweddiza amaanyi gammwe ag'omunda, ne mweddiza amaanyi ag'essanyu ag'obumu. Empulira eyo ebayamba okusobola okubeera nga mutambulira amaanyi gammwe ag'obumu, obulamu bwammwe obubayamba okusobola okubeera nga mubeera bumu n'okufuna obwerufu, era obwerufu ne butandika okubeera nga buyakaayakana eri abo bonna abeetaaga obuyambi bwammwe mu ngeri ennene. Tewaliiwo aganyirwa mu kubonaabona, naye ate w'oyimusa ne weeyimusa n'ofuna obwerufu n'obeera bumu n'ekikula kye ekyannamaddala, ate ogasa buli kinnoomu. Mu bulamu obwo obw'obumu amayengo go gayakaayakana era ne gakka. Entegeera eno netandika okubeera nga ekkirira mu kikompe ekibagattagana ekyawamu. Kitegeera ekyo ekyawangibwa mu kiragiro ekitukuvu. Ekikompe kino buli we kiyinjiwala mu bujjuvu muwaawamu, kye kiyamba okusobola okubeera nga muwanirira n'abalala basobole okubeera nga batuuka ku ekyo kye baluubirirwa, nga bayingira mu nda yaabwe okuzuulayo eddembe, obukuume, obwerufu, obukkakkamu, n'okubeera nga babeera bumu wamu n'okwagala ekisa, n'okubeera nga batambulira mu buvumu, nga ge mayengo agannamaddala agatudde waggulu, ago agemusena okuva mu kittavu ekyawamu. Kitegeera? Era nga kino gwe mulimu gwammwe omunene era omukulu. Ekitangaala eky'obutonzi kikka okuva eri olwo lubaale mu galaxy mwe mutudde n'erisengeri natimba mu kadde kano ke tuyogereramu, era nga waliwo okwagala n'ekisa okweyongera okubeera nga kunyiinyitira eri ensi yammwe. Waliwo amayengo mangi nnyo ageeyongera okubeera nga gakka eri mmwe era nga weegali. Buli we mubeera bumu n'amayengo ago ne mwezuula era ne muzuula okwagala kuno okutaliiko bunwe oba okutaliiko kkomo, mmwe kennyini muyimusibwa era ne mukkiriza n'amayengo gano okubeera nga gakka mu mwaliiro gano, ne mwesolosa eri ekikula kyammwe ekyannamaddala, era ne mubeera olutindo olugattaganya ensi. Kitegeera? Ne kibayamba okusobola okubeera nga mweggyamu enkola zonna enkadde ne muzisikiza empya, ne mubeera olumuli eri abalala bonna. Abaagalwa, kino mukimanye, obumu Kintu kyamaanyi nnyo, era nga ke kadde okusobola okubeera nga mujjukira amazima nga we gali. Tutegeeza nti obumu obw'okubeera bumu wamu n'ekikula ky'obutonzi bwonna kye kibakkiriza okusobola okubeera nga obutukuvu bwebonga eri mmwe. Buli w'obeera mu mpulira eyo ey'obumu eri ekikula kyammwe, bw'ofuna empulira ekuwuliza obulungi okusinga nga bwe kyali kibadde. Buli w'obeera mu kadde akaakakati ng'oli bumu, owulira bulungi, owulira ng'oli wa ddembe, owulira ng'ebintu byanguyirizibwa, owulira nga buli kintu kyonna kisoboka, kubanga obeera mu kadde akaakakati, obeera okkakkanye, ebirowoozo ebirungi bijja eri ggwe, osobola okuwulira eddembe mu nda yo, osobola okuwulira okukuumibwa mu nda yo n'obwerufu. Buli kataffaali akaba katudde mu mubiri gwo, emisuwa gyo mu mubiri gwo, buli kintu kyonna ekitudde mu mubiri gwo kibeera kitambulira mu kukkaanya na mu bwetengeredde. Buli kintu kyonna mu mubiri gwo kyetaaga okukula n'okuliikirizibwa, era nga buli kiseera kibeera kisaba nga kikoowoola amayengo ago ag'ekittavu ekyawamu kisobole okubeera nga kibeera bumu wamu nakyo. Kitegera buli w'okola kino kye kikuleetera okubeera nga we weebaka weebakira ddala. Kitegera kino ne kikuyamba okusobola okubeera nga omubiri gwo gutereezebwa ne guggyibwamu amayengo gonna ag'akavuyo ne kasasiro yenna gw'ozze otambula nayo, era n'otandika okubeera nga okulabirira abalala n'okubeera ekisa eri ebitonde ebirala ebibonaabona kikula kyo eky'obutonzi. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala, atenderezebwa agulumizibwe bwe Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abange obuwangwa mbwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nzanza, Katonda atudde munda mu ggwe akume.